kiba kyamaanyi oba kiba kya bugunjufu okuba nti bwe lwa Sunday oba olunaku lonna lw'oba osobola okwebaza ku mutonzi olw'okuba nti yakutonda ate nga akuwadde omukka gw'ossa bangi tebasobodde kubanga we bali obudde buno naye ffe baani bakyali so n'olwekyo bwe yagenze mu kyaki okubanga weebaza Katonda kulikirayo ddala tubabuuzaako gye musinzira okutulaba waliwo abampeereza message ab'entebe ne mugamba mwagala nzije I'll come one day when you invite me. You said you were inviting me to your place and I promise nja kuba ate nzija mbaniriza. This is where we talk about love. Atweyagala nawe okweyagala, it's love. Mukama yatwagala n'awaayo omwana we omu n'atufiiririra kyovalaba we tuli ku nsi nyigira abantu abagamba nti nze nakyawa omukwano. You can't hate love. You can't hate love. Reason being nti okwagala kwe kutubeesaawo okwagala kw'ensonga lwaki weetuli. Oba oyagala obeera happy, oba oyagala obeera energetic, oba oyagala obeera olowooza right. Naye nga ssaawa zino tugenda kwogera emboozi nnyingi. Program ezibadde previous zibadde basically nga z'abasajja be basinga couples ez'enjawulo naye nga naffe abawala atulina bingi ebitutwala, atulina bingi ebitutawaanya. Ensangi zino buli musajja gw'osanga mufumbo alina omukyala yawasa naye akomekereza akugamba nkwagala ate nga alinayo omuntu we. Kati tuli mu busoberwa ngaffe abawala. Waliwo yawandiisa ebbaluwa n'agamba ndi mu busoberwa. I'm 24 years. I'm dating a married man and I'm deeply in love with him. Ali mukwano naye. Ali tayagala kuhatinga mukyala ali mu maka ate nga naye awulira nti omusajja ono lwe lubiriizi lwe yagambye soulmate we. Atugenda binyumyamu ndi ne ba girls. They are very beautiful. Waliko Hajjati mulungi. Banange, tuli ku buzibu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. How are you? I'm okay. How are you? You're beautiful. Thank you. Obwelu bwesi buno bwa tujja eri mu kugonda. Obwelu bwa ddala. Buuza ku bantu. Abalabi ba Delta TV mbalamusizaako. Amannya nze Mariam Mugerwa. Nsanyuse nnyo okubalaba ku show yaffe eno. Mugerwa lwa mwami. Ya tata wange, family name. Family name. Mbadde mmanyi mama olwasize ekikakoze omujja ku muguwa. It's a family name. Okay. You're seeing someone? Yes. Oh, I love that. She's seeing someone. Omuntu agamba ng'alabika bw'ati nga Hajjati ng'agamba nti siina musajja. Either you're cast, either nga gwe olina empisa embi. Waliwo emyaka gy'otuukamu n'endabikaayo nga kikkakatako. Bana ekiba kikkakatako wamma beautiful queen. Sireya ali batya. You're not a slayer. Really? By the way, who is a slayer? Tukyogera nnyo. Gwe okitegeera otugamba muno oyo mwala slayer. Oh, slayer. Slayer. Nze ndabanga ekivumo. Really? Kubanga ebintu bye bakola. They are not normal. Oh, really? Yeah, true. They are not normal. Bebana babera awo tebalina mirimu naye ng'obulamu bwabwe they are living a luxurious life. Wow. Okay. So that is not good. Yeah. It's not good to call me a slave queen. Oh, you don't want it. And some of us are working so hard to become slave queens. No, please don't. Oh, really? They will take you in a different picture. Oh, I love the way you talk. Talk to them. Say hello to them. Hello. Okay, your names? My name is Winnie. Okay. My name is Luwaga Winnie. Luwaga? Yeah. Mwananga mwina gabasajja namwe temuntu naye bafuna lya taata. Erinnya lya muzeeyi. Nange muzeeyi lwaki tewampa erinnya lyo. Anyway, nsanyusa obbalaba. You're also dating? Hey. Well, for how long have you been in a relationship? Like 3 years. 3 years down the road. No, you're gayom. Wasalawo. Tanogamba kambere no gayom. Kuna ndoza kiva ku mutima. Nogamba kambere nga ndi nono. Okay. Akola byoyagala. Katugeze if a young girl is watching nga ali ne guy sawa zino. Having a relationship, you're courtshiping, you're married. Courtship. If you've managed to courtship for all those years, biche bikusobozeseza okubanga obera n'oyo guy omu for that long. Because abala tuba tubuukabuuka tuyagayagana bangi. Anti kati oba olina okunoonya kyoyagala mu muntu oyo kubanga si buli muntu nti ali perfect. Okay. Olina kubeerawo n'omugumikiriza n'olaba olugendo lwe n'olaba obanga mu byakola akussaamu obanga consideringa ekyo kikikuumirawo okubeera nga he considers you in his journey. Wow. Hajjati, they consider you in your journey gye mulimu gwe n'omwagalwawo? Bwendaba. For how long have you been with him? Banga siddene nnyo.
tuli myezi ndooza kati nga 7. Mukwano gukyali mupya mbadde manyi omulabye leero nti bannanga waliwo naakunyigira okufa wadde oba onoddayo otya nja kuddayo mpola mpola ojja kulinnya motoka booda kubanga akuleese ye si musanyufu ayinza obutakuzaayo a 7 months down the road ng'oli mu relationship abawala okusalawo nogamba nti it's high time I decide mbere n'omuntu ono tunoonya bingi mu basajja tunoonya kyokusinga kati nganze kyensinga okwagala mu musajja njagala nnyo omusajja ali supportive njagala nnyo omusajja kasita obeera ng'oli supportive tuba tusobola okukwatagana a supportive in the way nti woba oyatandika business is there to stand with you financially in everything alina okuba nga ali supportive nga akuwa ku magezi singa oba okoze business ng'asobola okukuwabula n'akuwa ku magezi n'akusupportinga something like that. To you who is a good man to you nogamba this guy is a right guy. There is nothing like a right guy. There's nothing. I love the way you think. Okay. Kubanga nze kyemanyi nti omusajja bw'abanga gwe gw'ayagala he makes sure that you don't doubt it. Abeera supportive, abeera protective, abeera provider. Yeah, that's what I know. Betwaleese nno bagezi bazibu baddamu ebibuuzo mu ngeri eri machuwa tunagenda ku mulamwa gwaffe yebadde by the way twali tunyumya mututegeera abantu be tuli nabo n'entegeera yaabwe oba yeddala esaanidde okubanga muwulira bye bagenda okuba nga batugamba esaanidde kubanga boogedde ebintu in the mature way ate nga bya magezi. A first thing girls date married men. I think I don't know if you guys have mukiyiseemukko you've seen a man nagamba omanyi ndi mufumbo naye nkwagala. Because tugende mazima, me as a person, I've experienced it. But if a man comes to you nakugamba nti ndi mufumbo, let's give an example, temuyina, naye nkwagala. What is your first question to this married man? Haja tunasooka naawe. Nti omusajja azze nagamba omanyi nkwagala naye ndi mufumbo. Omusajja ebiseera ebisinga bwakugamba nti nkwagala naye ndi mufumbo ebiseera ebisinga okiteeka mutwe gwo nti ono gali talina gyantwala kubanga alina omukazi naye ate singa mubeera mwena ne mudatinga for some time n'olaba ebikolwa bye embeera ze osobola okumuwa chance kubanga tulabye abantu bangi oli nga alina abakazi 2 3 kati kisinziira ku ggwe kyoyagala oba osobola okukkiriza okubeera second wife sobola okumuwa chance. Otubulira kino okubanga gwe oli hajat nti mwaba basomesa from the start. Ekyo kubanga tulabye abantu bangi yadde si basiraamu naye nga alina abakazi abasukka mu omu yadde si musiraamu ate nga amaka gaabwe gatambula bulungi. Alabirira bulungi nnyo omukyala we kale n'owebbali side chick nga naye amulabirira bulungi. Kati bayirayo nze nganze okudatinga omusajja omufumbo sikiraba mbuzi. Anti kati gw'oli musiraamu. Newe sandibadde musiraamu. Nze omusajja gwe nsinga okwagala omusajja nga mmutegeera ne bw'aba mufumbo. I can date him. Wow. Okitegedde kutubiddeko nnyo Simon Kabaka n'oba mufumbo naye nga omuntu akutegedde naye kutubidde beera mugumu nnyo ekintu mu lyato Yesu mwali. Wama, to you, what do you say about it, dating a married man? Okujjako ng'onimbye n'onsula mu trap. Nga tagambye nti ndi mufumbo. Nga sitegedde. I can be there naye nga I am strategic. Okay. Because I don't want to mess up with somebody's marriage. Really? You, to your side olowooza nti omusajja ono woba akwagadde nagamba nkwagala ogenda kubanga olumya omukyalo ono w'omumaka. Ayina kunnimba. Nti munayo nakiplayinga smart. Naye bw'angamba nti ndi mufumbo. Really? How old are you? How old are you? I'm 26. Yeah, true. That is why you're talking that way.
because nga bentandise nga kugamba nti abasajja basinga bonna bafumbo and we have realized abasajja bawasizza abakazi for so many reasons ofuna olubuto nogenda omusajja ne bamugamba abeera n'omuwala oyo naye nga si gwayagala oba n'abeera ng'ali mu bufumbo not with his dream wife naye ng'alina omuntu gwe yasobola okufuna essaawa eyo akufunye ali mu laavu naawe alaba gwe lubiriizirwe akufiirako ali wiringa oleka amaka gali era ogaana nana ebyo bikolimo you sure kyogamba ne bbaawo kati n'okundira acid olw'ekuba mbu simanya you know I'm becoming part of the other family. It's not easy because there are very many wrangles when you enter that marriage. There is another woman, then you come in, too many fights. You're fighting with the woman? Chechi bakitwalayo okuyomba n'omukyala ate omukazi ayinza okutegeera lwaki akutegedde omusajja ngali reckless tulaba nti kiba kyetagisa omusajja n'akubuulirirawo amazima nti omusajja balina kunimba kati bale bennyonnyoleze kandi wana mabunyonnyole omusajja mpozi nga nimbye nangamba nze nakingamba luvannyuma nga already nga ndiki nga ndi trapped naye omusajja akwagala takulimba akulimba bw'aba nga akwagala abasinga balimba abeera open gy'oli n'akugamba nti munnaye nina omukazi actually obutakyankalanya makaage bw'aba nga akwagala nga ne mukazi we gwalina ewaka amwagala aba tayagala kukyankalanya makaage ekitegeera kati ajja n'akugamba munnaye ndi mufumbo kuba kati fe abawala tubeera ne lavu y'okutijja okitegeera n'okuba esimu okinaana obw'ekirombo oli lonely mu buliri munnaye bebi weebase kati tokimanyi nti bambigayi mufumbo naye waba yakubuulira amazima nti mufumbo omanyi essaawa z'olina okomako omukubira kati kiviira ddala ku musajja anti kati that's why nze nkugamba nti kirungi omusajja n'akukwana ng'akubuulira amazima nti ndi mufumbo zaani okujja ng'akulimba ate n'ogwa mu kintu nga tokoze eki nga tokitegedde kirungi n'okiyingira ng'okimanyi nti kyennyingidde mukwano waliyo omukazi ono toyinza nakulwana tosobola kulwana kiba kirungi n'abeera open from the start nakugamba Sharon I'm married. I have someone I'm married But what do we think kiki ekireeta abaana abaami okufuna abakyala abalala if the moment nga bwe ngambye nti wali nkubadde reason eri gye nasoose nti abamu bajja ne batulimba ebyo by the way you understand ng'omusajja akukwana ate akulaga nti omukazi we waka mubi nnyo bw'afunye malayika togenda bikola ate bayiza oyo bw'atyo simukkiriza olimba beba balimba ne mu kusooka nedda yo yakulimba mu kusooka n'atakugamba nti siri mufumbo naye n'akubuulirirawo nti ndi mufumbo nagamba naye ate saagala bambi onyumiza ennyo bya famire yo njagala otegere omukazi bw'aliko nakinzize gy'oli malayika nedda saagala nnyo omusajja nnyumiza ng'onyumiza ku mukazi munnange nti mubi nkimanya nti bw'onaafuna omulala nange ogenda kumuvuluga nga bw'oli mu kuvuluga ono ate naweza mubi naye tamugoba era nga gyagenda okudda gamba njagala mmute essaawa yonna oyo omukazi mmutanga afuna lubuto olulala ogenda okuwulira mbu yazadde anyways tuli wano kugawo twogeramu ebisinga tusoomooza they are married men right now be baliko it's a trend buli mwala gw'olaba omuntu gw'aba naye mu mukwano abasinga baba bafumbo baba n'abaana baba n'abakazi ono ndi naye kubanga ayinamu abaana nida agende so it's what we are going to so tuli mu kubyogeramuko wano tulabe tusobola kubanga tubikwasaganya oba tubireke tubeererewo kubanga amazima buli musajja mufumbo essaawa zino so bulungi ki ebirimu mu kudatinga omusajja omufumbo bayirawo ensangi zino abasajja abafumbo nga bwe nakugambye nti nga nze manyagala omusajja ali supportive ebiseera ebisinga omusajja omufumbo abeera so caring and supportive ekitali kwebano abavubuka kuba kati abavubuka be baliwo abatali married abasajja abafumbo bebana abasajja abakulukulu era bebafumbo babanga bebatyo nga nkumbi ankowo myaka gyaba se mukulu nnyo nti bakale tunagamba abakadde naye mulimu n'abatoototo nga naye bafumbo kati naye ebiseera ebisinga babeera supportive abo bagayi babeera supportive ensonga ate ensonga lwaki tubaagala I think gayi agenda n'akuwa buli kimu n'akuwa buli kyeweetaaga gayi nga mufumbo gayi kugamba aba yamanyiira okulabirira amaka ge kati nga naawe takulina muzi ate ebibi ebikirimu nti singa omusajja oyo aba ayagala mukazi we n'akizuula nti gy'oli nga gayi seriously ayagala mukazi we asobola okuleka nga gwe takwagala ayinza okuba nga akwagala naye kyemmanyi mukwano mubeeramu gw'osinga okwagala ate nga sisuubira nti omusajja alina amagezi asobola okukyuzinga gwe side chick
okwagala ennyo okusinga ow'ewaka ng'avudde ku ki abamu nababikola ebiseera by'okulekawo wano we tugamba nti omukazi agenda londako ku nze n'oli ani asigala omusajja n'agamba nti kanondewo ono omupya mukadde kamuleka agende kiba kizibu zenyiza n'ofuna alusaazi ng'okikoze nze ekiswera kiba kizibu omusajja okulondawo gwe omupya era omusajja ategeera asobola kulondawo omupya alekawo omukazi gw'alinamu abaana gwaba agenda okgenda naye so wetuba tuleetinga abasajja bane abafumbo twerekeremu akafo obuntu ekyenagambye olina kubeera strategic okimanyi anytime I will find my own husband obuwo naye onoba onoomufuna ne bwoba tomufunye naye omanya nti once you mess up you're ready to go notaleeta butabanguka ate buyitiridde is there a way we can control these hearts emitima gyaffe not falling in for married men because you guys married men I really don't know baina oba baina bukodyo ki there is a way that you fall in for him is and you're like search tegererawo game abagimanyi abamanyi kati aba yasoma mukazi we weyatukira okuwasa game abagimanyi abamanyi wasobola okulimba no feeling comfortable abamu asobola n'okubeera nga mukwano nga mikono gye gyonna agyetoolodde ng'amanyi how to make you happy akuwa that assurance family yo yonna you know ng'ayagala bere part of it naye nga he does not make it official. Okay. But there are those men, just to keep you. Just like this lady that sent me a message. Bawe Omufumbo, nayagala kukimaking official. Omuwala ali 26 years, he's just your age. Ono omugaye amukoledde buli kimu. This girl, she's really confused. Omusajja, she's in love ne guy Mufumbo. Kati amugambye nti njagala kujja wamwe kukyala. Family y'omusajja Omufumbo emanyi omuwala. Bamwagala, aba weewunyiza. Bano abasajja bakutwala ewaabwe ono abavubuka waalwirawo okutwala aba yakututteyo dda maama amanye sister amanye nti mpepeya ne gundi so she wants advice baagala kukola mikolo amuwadde buli kyayagala ng'omuwala naye her greatest fear is okuba nti ayingirira amaka g'omukazi omulala kati omuwala oyo nze amagezi genyinza omuwa bwabanga omusajja amwagala she's in love nga ne gayi naye akiraba ate era gayi nze wemmanyi wayeeviramu n'agamba tugende tulabe abazadde bambi naye abaakwagala by the way been together for 2 years dated for 2 years no a married man nebbanga lye bamaze nayo lirabika banga ddene omuwala akkirize asalewo n'omutima gwe agenda afumbirwa omusajja si kyangu kyoba oyingiridde oba okimanyi tekiba kyangu naye okkiriza olw'omukwano ogubeera wakati wammwe agenda afumbirwa omusajja gaye agenda kukifuula official agende ate nga tekisangika omusajja omufumiro agambira nti munnange tugende ewammwe ekyale abakulabyemu future but what keeps a relationship tugambe nti biki ebikuuma omukwano guno okulaba nti omusajja atuuka okugamba tugende ewammwe because I've seen nowadays abakyala be bagamba abasajja njangu ewaffe okyaleko ne bagula n'ebirabo enze ndi mutimbi amedikolete omukazi akutwala nagamba omanyi tugende tugula ebintu bisibe kati aho mubitikke mujje nabyo sekyemanyi kale ekitukisa omusajja okufula official obeera his type nga yo his type nagamba I want to keep her nagamba bakati omukazi saamuleka njagala another family kubanga baba Mufumbo nga yasazeewo kukifula official kitegeeza he is ready to protect both of the two of you. Wow. You can you be a second wife? You? And just in case nga kizewa you don't want to be a second wife? I really don't want, but if who am I? I'm not God. Yeah, true. If it happens, I will abide. Nenga si ekintu kinalyagadde entalo. You want to be the official bae wali wonna ewaka? Nsobola ekyo nakyo kyensinga okwagala naye mukama waba aleese ekyokubeera second wife si kisecondinga naye nga bwekiba nga mukama ayinza okuba nga kiyakutegekera kati ng'oyo omuwala kubanga kyemanya deetinzeeko abasajja abatali ki ne batakifuula official naye kati ate oyo omufumbo ye n'agamba omanyi mukwano nti njagala nkutwala sometimes it's destiny katonda yakikuteekako. So, but just in case you want to be the first lady, you okay with that?
kale mbeera saagala bw'abanga omusajja asazeewo okufuna mukazi wakubiri let her be there. Okay. No problem. Not you knowing about her. Asaagala kumanya nti gyali oba gyali it's okay naye saagala kumanya nti akola ki. Kale ne wemba ntegedde let it take some time. Tugeze nga abaana obanga abaana bakuze omusajja ayagala kuleeta ku baana balabe bana abaawa abewaka bamanyagane era omusajja ne waleeta abaana nga bakuze era you feel somehow bad naye okuwulira nti omusajja yawasizza embaga yabadde yaggulo okutuka kati banaye gwe ng'olabye tugenda wumulamu yakutuka ffe tubeerawo n'ofumba ekyeggulo n'omukulisa munaye kulikayo n'olya n'omwa emmere ne mwebaka osobola naye tosobola butawulira kamunguluze fast tugenda tandikirawo katumale okuwumulamu it's just a girl talk tunyumyamuko ate ku mboozi eyaffe abawala twagamba you can comment as well ku namba yaffe ya whatsapp eri awo wansi tukolera kumala ka ecology akafu akalungi akabaagala nakatuwumulemu tovaawo tukyakuweereza